Mugakulembedde ekiro kya leero, maama wa minisita bamukwatidde mbubbi ebya Ssewanyana ne Ssegirinya tebinnaluba, ebya mutabani wa pulezidenti byakutundibwa ku nnyondo. Bannamateeka babaka babiri Alan Ssewanyana ne Mohammed Ssegirinya n'abawagizi baabwe bakyagumbye kukomera Ekigo okulaba nti babwe babasibaabo bombiriri oluvannyuma lw'omulamuzi wa kkooti enkulu e Masaka Lawrence Tweyanze okukkiriza okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa. Abasirikale abawanvu n'abampi okuli ab'ekitongole ky'amakomera, amagye ne poliisi nabo bayiriddwa mu bungi ku kkomera Ekigo wabula ensonga ezibatwazizzaayo mu bungi bwetyo tezinnamanyika. Kkooti enkulu e Masaka ekyamudde abalonzi ne bannamateeka ssaako n'abooluganda ababaka bano omulamuzi oyo Tweyanze bw'akkiriza okusaba kw'ababaka bano okweyimirirwa bawoze emisango gya gavumenti gye bagulako egy'obutemu nga bava bweru wa kkomera gye bamaze mu hagumu n'ekitundu nga batunka najo. Omuloodi meeya wa Kampala Salongi Lias Lukwagomu ku bannamateeka b'ababaka bano yategeeza bannamawulire ku kkooti e Masaka oluvannyuma lw'ensala y'omulamuzi nti kkooti ebawadde akamwenyumwenyu wabula yasabye nti si bamativu obanga ddala ebitongole ebikuuma ddembe tebiddemu kuwamba bantu bano nga bwe bizze bikola. Mu kiseera kino bannamateeka bongedde bakulembeddwamu Erias Lukwago bakyali Kigo okulaba nti abantu baabwe bayimbulwa era Lukwago annyonnyodde lwaki abasiba bo tebannayimbulwa. Obukwakulizo bwonna kkooti bwe yataddewo twabumaliriza, passipooti twazitaddeyo mu kkooti, obukadde 22 ne busasulwa, n'empapula ne bazitayipingisa zonna, ne release order finally n'esayiningibwa. Naye bwe tubadde tujja mu kkubo ne tusanga nga buli buka mistake akakoletwa, ate nga waliwo ttiimu erina okuddayo Masaka bazisayininge bupya, era bazimaliriza kati ttiimu bwe twogerera eri mu kkubo, essaawa yonna etuuka, naye ffe tukyaliwa n'Ekigo yadde waliwo deployment y'amaanyi, tulinze ttiimu ya ffe n'etuuke. Yabannamateeka tuliziganya bulungi obatuuka tuzigwa na ba prisons tusaba abantu baffe batebwe kubanga court order eba court order omuntu okusibibwa mu kkomera ng'Ekigo wabeerawo court order musiba bwebanga tewaliwo order kati musiba kati abasibiddwa bweru w'amateeka ne buba kiro ne weza saa 8 ne weziba mmeka baba bateekeddwa okumuta. Omubaka wa Paalamenti akiikirira Bukomansimbi South Godfrey Kayomba Solo omu ku babaka abadde mu kkooti ng'abasibe bano bakkirizibwa okuyimbulwa, asibe bannansi bateeka ababaka abo mu ssaala kubanga embeera gye balimu tewoomya nnakabululu. Atuulya bulungi mu kkooti baganda bafatiriso bavudde mu kkomera bagenda kuddako ebweru bafune ku ddembe lyabwe, nye ate nga tulowooza nti ate era tetulina kujaganya kuba tukyalina baganda baffe bangi abali mu makomera omuli n'abo abali mu kukozesebwa mu kkooti y'amagye. N'olwekyo okujaganya okujja okusinga obulungi ng'ebikolwa bino byonna tebikyaliwo oli munnayuganda alina eddembe lye. Ne waakiri baganda baffe bagenda kufuna obujjanjabi nabo baddemu bakiikira ebitundu byabwe bakole n'emirimu gyabwe ng'abantu. Eyo nga tuvuddeyo, Kamalabyonna wa Buganda munnamateeka Charles Peter Mayiga alabudde bannamateeka ku mulugube ogususe n'okwagala obugagga obw'amangu agambye nti byandibasuula mu ntata. Katikkiro okulabula bw'ati abadde asisinkanye bannamateeka ab'enzikiriza za Kristo ab'ekitongole ki Uganda Christian Lawyers Fraternity wano ku mbuga enkulu Bulange Mmengo n'abategeeza nti basaanye okumanya obuvunaanyizibwa bwe balina muli okusomesa bannansi amateeka n'eddembe lyabwe. Tuyina ekizibu ky'amaanyi ennaku zino eky'okuyaayaanira ebyobugagga kya mutawaana kyesigamye ku mululu era balooya abali ku mulimu ogwo gw'obunnamateeka naye ng'otwaliddemu n'ab'ekitongole ekiramuzi omululu kye kimu ku bireese enjatika mu mirimu gyaffe ow'okujoonoona munnamateeka nga mubatize omukristo tewali kimugaana kunoonya bya bugagga era ebyobugagga ffenna tulina obikolerera ndowooza ne Katonda yatugamba timbawadde ensi mugijjuze mugirye ate Katonda yali ategeeza ky'okulya ensi mulimu n'okufuna ebyo byonna ebyobugagga naye tunoonya obugagga nga tukola emirimu egy'obwalooya nga twesigamye ku bukristo kye butugamba. Katikkiro mu ngeri y'emu akuutidde bannamateeka bano obutakoowa kulwanirira bantu abanyigirizibwa mu mbeera yonna kino nno kimalewo obutali bwenkanya obususe. Okola ekiyamba n'okikolera abantu 10 omu n'akikwata eyebeera nsigo ate nga ffenna bwe tumanyi ensigo bulijjo Kabaka weeke katono nnyo bwe kati naye bwe gufuuka omuti gubala miyembe gye tuwoomerwa ebinyonyi bibeera omwotu n'olwekyo tuleme kutunuulira ebisoomooza bye tusanga mu Uganda eya leero tugwemu essuubi nti aa Uganda bweti era nze sikkiririza ddala muntu agamba nti Uganda bweti kubanga ak'omuntu si kante omanye entebo yakaabye ejjo ne leero
naye omuntu si bwali wabaawo kyalaba ekimunyweza n'akiteeka mu nkola obulamu ne bukyuka n'olwekyo mwebale omulimu guno gwe mukola kwongera okulongoosa omulimu gwaffe nga bannamateeka era bwe tunaakolagana mu bwakabaka wano ebirungi tujja kubikungula. Owekitiibwa Christopher Bwanika asaabaweereza w'Obwakabaka ajjukizza bannamateeka obutava ku birayiro bye baakuba mu kusooka nga batandika okuweereza. Tulina okusoomoozebwa kungi mu nsangi zino nga profession yaffe y'abannamateeka evumaganyizibwa abamu ne mu kugereesa waliwo jokes nyingi nnyo ze bayogera ku bannamateeka nti bo batunuulira ssente zokka waliwo ne joke emu egamba nti okulaba munnamateeka ng'akutte mu nsawo ze kibeerawo mu winter yokka kuba bannamateeka bakwata mu nsawo z'abalala bintu bingi nnyo bye bagereesa bannamateeka ne bateeka mu kifaananyi nti si bantu besimbu si beerufu. Mungeri yeyo President w'ekibiina ekigattaba na mateeka ba Kristayo chi Uganda Christian Lawyers Fraternity omulamuzi Ani Muhairwe tuino mugisha ye myokwatira ko Obwakabaka na Uganda yo nokutwalira mu okumanyisa bannansi eddembe lyabwe n'okwizza empisa mu bantu. Empisa mu bavubuka zisiwuse kati fenga Uganda Christian Lawyers Fraternity tina program nyingi zi aimed at okubuilding morals so emirimo gye tukola ku Uganda Christian Lawyers Fraternity obo retreats ezenja ulonga tulina abavubuka tulina gye tubatwala eyo entebe ne tubayigiriza empisa ne tubabuyira ebintu ebimu legal profession era tujja kusanyuka nnyo olunaku lumu bwe tulubakunga nawe ogyoyogereko eri ba lawyers. Ya muonge memba mchibine cha sabi Obwakabaka bulunga myesige damu zine bigambe bitufu ebikozesebwa mukoze misango mu kkooti. Tuina ebigambo bya tukozesa mu Luganda nga bataputira abannaffe bali mu misango egy'ebibonerezo. Mutaputa ayinza okugamba omujulizi ayina ensonyi oba mu Buganda manyi empisa zaffe waliwo ebigambo ebitogerwa. Ono bamubuuza nti yamukabasanyiza n'ayisanga mu mbeera ng'agenda kkaka omuntu okukozesa ebigambo olumu byatali comfortable kozesa naye ng'ate generally mu Buganda tumanyi kyabategeezeza. Munnamateeka ku ludda oluwawaabirwa n'akozesa ekyo kugamba nti omujulizi yagaanye okugamba ekigambo kkooti kyeyagala ayogere kubanga tekyabaddewo ng'ate kiba kituufu tayagadde kumansa ntungo. Ofiisi ya saba minisita wa Uganda esabye ebitongole ebinoonyereza ku misango naddala poliisi okwanguyako okunoonyereza ku booluganda lwa minisita w'ensonga z'ekalamojja Mary Grace Kitutu abaakwatiddwa ku bigambibwa nti baliko obuyambi gavumenti bwe yaweereza ekalamojja okudduukirira abantu abanaku bwe beekomezza ne babutunda. Amawulire gategeeza nti waliwo abooluganda lwa minisita oyo Mary Grace Kitutu abaakwatiddwa ab'ebyokwerinda be babasanze Lubona nga baliko obuyambi gavumenti bwe yasindikira ab'ekalamojja ng'ate babutunda. Bano baasangiddwa n'amabaati emigongo 445 nga bagitembeeya so nga gavumenti yali egaweereza kuyamba bantu ba bulijjo abayagga. Awulire galaze nti mbaakwatiddwa kuliko maama wa minisita oyo Kizibwewe ne muganda wa minisita era nti bano amabaati ge bakwatiddwa nago gabaddeko obulambe bwa ofiisi ya saba minisita. Omutesitesi omukulu mu ofiisi ya saba minisita Keith Mukaganizi ekiwandiika ekyamangu kyafulumizzaawo agambye nti ofiisi ya saba minisita tejja kukwatirwa kisa ku muntu yenna omukumpanya era nti ofiisi eyo yakolagana ne poliisi mu kunoonyereza kuno okulaba nti ababbi abo bavunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Muhakanizi akinoganyiza nti amabaati ago ddala kituufu ofiisi ya saba minisita yagasindika mu disitulikiti y'e Namisindwa eyo gye baba kutte nago wabula nti tegasindikako mu disitulikiti y'e Namisindwa gye baba kutte nago wabula yagaweereza mu bitundu by'Ekalamojja era gaalya kuyamba abawejjere abateesobola bazimbira amasomero amasinzizo amalwaliro n'ebirala. Amabaati gano Muhakanizi agambye tiyali malambe bulungi nnyo agawandiikiddwako obulambe bwa ofiisi ya saba minisita n'agamba nti ekyakoleddwa ekyokubulankanya kikontanira ddala n'ekigendererwa kya ofiisi eyo. Poliisi nga bwekola ogwayo gw'okunoonyereza Muhakanizi alagidde ekitongole eky'ensonga z'Ekalamojja mu ofiisi ya saba minisita kimuwe kalonda yenna akwata ku ngabanya y'amabaati ago ofiisi ya saba minisita gyaweereza Ekalamojja. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoye enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Ti amajaani agawakyayiweddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna.
dembe lyokuddamu okusaba okweyimirirwa nga munnamateeka Kasim Ssekalema bw'annyonnyola. Singa kooti ku mulundi gwaddamu okusaba ebyankakafu nti omuntu ono wakkirizibwa okweyimirirwa alidda mu kkooti n'atandika okwewoza ku misango egimuvunaanwa. Kooti ya ddembe okubeera nga emutaka kalukaayo awoze ng'ava wabweru. Era mu mbeera y'emu singa omusango gubeera gwa Naggomola gamba nga obuteemu. Omuntu oyo abeera alina okuba ng'akakasa kkooti nti ebimu ku bukwakkulizo buno wammanga abutuukirizza okugeza nti okusaba kwe tekuwakanyizibwa ludda lwa gavumenti oba nti alina obulwadde obumuluma nga bw'amaanyi nnyo oba nti emyaka gye gigenderedde oba muto nnyo. Kkooti mu butuufu ebeera terina kirobera nga ekkiriza muntu oyo yeeyimirirwe. Poliisi enoonyereza ku misango ng'eri bumu n'ekitongole ekirwanyisa obukenuzi mu Stanbic Bank eriko abantu mwenda beggalidde okuli n'abakozi ba banka eyo babiri ng'ebalanga okwekobaana ne banyaga akadde ka ddoola za Amerika kalamba mu 800,000 mu ngeri yali olukujjukujju ng'ensimbi ezibalirwamu ezaakuna obuwumbi 6. Abakwate basindikiddwa ku meere bakakana ku akawunta ya kampuni ya Nile Energy Company Limited ne bakozesa ekifaananyi ky'omu ekifaananyi n'omukono gw'omu ku bakulira kampuni eyo Mohamed Abdul Hakim Hussein ensimbi ezo ne bazifuna. Omwenda bano okunyaga ensimbi ezo bagulawo akawunta okuli eyali mu mannya ga Dickson Kagurusi Ampumuza, Gatako Farming Investment Company Limited, Petram Limited era nga babadde bakukusa ensimbi ezo mu ngeri ez'enjawulo. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga ategeezezza nti abamu ku bannyini kampuni eziri mu vyejo gy'okubba ssente nabo bagenda kukangavulwa mu mateeka. Omulundi ogwasooka bafulumya ssente dola emitwalo 49 n'ekitundu ne bazzaako dola emitwalo 28 mu kasanvu ne bazzaako dola emitwalo 29 n'ekitundu ne bazzaako dola emitwalo 9 ne bazzaako dola emitwalo 6 ate ne bazzaako dola emitwalo amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne Ken Musa kindergarten and preschool ndejje kanaba essomero eriri ku musingi gw'ekiyisiramu ate nga basomesa bulungi ne Quran nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvurage ebanda. Timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere y'abazannyi abatasusa myaka 20 eya Uganda Hippos eremaganye n'eya Misiri Under 20 goli baddemu ku emu mu mupiira ogw'omukwano. Ttiimu zonna nga ziteekera empaka za Africa Cup of Nations Under 20 ez'omwaka guno. Omupiira guzannyirwa mu kisaawe kya Military Academy Olympic Stadium mu kibuga Cairo era goli ya Uganda Hippos etebeddwa Dembe John Paul nga eya Misiri ebadde ya kyeteeba okuva kwa Paul Kagogwe. Ahamu kubazanya abazanyi leero kubaddeko Titus Sematimba, Travis Mutyaba, Rogers Mugisha, Aisha Isa Bugembe, Haruna Lukwago, Saidi Mayanja n'abalala. Empaka za African Under 20 zaakubeera okuva 12 mwezi guno ogwokubiri okutuuka 11 mwezi ogwokusatu era Uganda Hippo ziri mu kibinja ky'ekimu ne Central African Republic, Congo Brazzaville ne South Sudan. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750-598-0MM. Amyuka omukulembeze wa Ekotoriyo Jini era nga ye mutabani wa President Teodoro Nguema Obiang obudde bumuddugaliridde, gavumenti ya South Africa eragidde ebimu ku byobugagga byabadde alina South Africa biboyebwe nga bino nno okuliko ebizimbe bibiri ebitemyanga abantu n'eryato ery'ebbeeyi. Emitawana gy'omutabani oyo gyava mu ggwanga gyava ku mugagga omu owe South Africa ayitibwa Daniel Van Rosenberg ng'ono nno gwefuulira n'amusiba. Kigambibwa nti Teodoro Nguema ng'akola ne munnabyabufuzi omwe waabwe baali bamupatanye abakolera kampuni y'ennyonyi oluvannyuma ate ne beekuba endobo. Van Rosenberg agamba nti yeesitula n'agenda mu Ekotoriyo Jini n'atandika emirimu gye abaali awo nga bande bamwefuulidde nti bizinensi bagifuddemu olwokwe kumulagira abadde ze ssente zaabwe bwe yagaana okuzibaddiza mutabani wa pulezidenti n'akozesa obuyinza bwe nga vice pulezidenti. Omusajja oyo ne bamuggalira okumala ennaku 5.
Olwazi South Africa ya wabi mkoti zaabwe, koti ya South Africa kwe kulagira Nkwema, aliwobu kade mbili obwa dola, mbihala bieti yenye nya, kwe kulagira ebyo gagabye bide South Africa, bibo yebwe la bitundibwe kunyondo. China jukiru anti President Nkwema Mbasogo wa Equatorial Guinea ya mkule mbeza cha sinzo okutamira ufuzi monsio na Gwanga ya kalifu gire miaka na mwe satu na ya chaga ni deku mtebe Atinga bamba nye biyo muda bagamba anti ntebe yo ajiteke kede mutabani we Omutabani ono bianga ya manyidwa monsio na ngo mwe jasi jasi Edama wangagawira kukaziga buwe bintu biye beye nyo Biaza kukulida mawanga ago na mamunu milizanti ensimbi ya banzi ba kuva kuba nansi na agenda zigula mwe bintu ebyo. Banafe, ge mauli lechilo chalero, tuwagala nyuki obujaja, agunde gunde masomoji.